Atamwe tubo obude bwe yongede okuda kubunabwo eri bana Uganda amugwanga era eri gwanga eri ya Uganda chadachi omukulu General Museveni n'abasajja be aba NRM atamwe tubatandise okubako engeri gye bayisamo ekiteeso kye bagala te kibune ensi omanyi basoka kubyogerako olwatemo tune batandika obikola bagala ate ensimbi oba sente ze gwanga eri ya Uganda zibereko ekifananyi kya General Yoweri Kaguta Museveni ndowooza wulira olwo dictator batandise okusenserera ddala bagala sente oba currency eyeggwanga erya Uganda ate mwatu ebeereko omutwe gwa General Yoweri Kaguta Museveni ekiragira ddala nti ate mwatu ensonga zonna zitambulira ku ye aba NRM batandise otambuza narrative eno nga balaga nti bali mu kukyogerako era bageza ako okiteesaako ye Tibwabura addebbali n'abalaga nti ekintu alinga atakirimu naye ogenda okukakkana mutu nga kituuse mu Paalamenti olwo ne batandika ate mutu okukikubaganyako ebirowoozo atejjukira Paalamenti esingamu ate ba NRM okukakkanya nga kiyise bwe bityo bwe bikyali naye katulinde tulabe ki ekigenda okuva mu nsonga zino. PROJOURN Media tugenda kuba tukuwa updates.